Oli kuyugana lifestyle amanyi anze sigaba mulishi. Mwebale kulaba kosa no gobelera emboyi zonna. 0 7 0 9 8 5 2 Namba omuntu gyayitako nandiyagadde okufuna obuyambi bw'okusala omugejjo. Nga wandiyagadde okusala omubiri olubuto byonna n'obulwadde obwawusa namba gy'osobola oyitako n'okonekitinga nange. Omulundi gwe nasembayo nalina omukyala Sharon. Sharon nono ebyamutuukako mwabitegeera. Sente z'obukadde 7 boss we bwe yatwala n'akoma we Uganda ng'essuubi alina mu poloti. Sente ze yasindikira muganda we ng'amanyi nti nno agenda sanga poloti. Mwattu ate bye yatugamba byatwewuunyisa. Poloti eno yali agisuubira mu bitundu by'e Mubende. Ekiseera kinene embeera gyalimu si nnungi olw'ennaku Mwattu gy'ayitamu. Sharon, nsanyusa okuddamu okusisinkana na Teera. Nasembayo okubeera naawe ng'oyolekera Mubende. Mubende watuuka bulungi? Satuuka bulungi. Satuuka bulungi kubanga satuukira ewaka bwe nakuvaako. Okay. Waliwo natuukira mu kasenta, waliwo akasenta ke bayita Ekatabalanga. Bwe natuukira maama we yagamba nti yangulira. Ekatabalanga. Kati bwe natuuka mu kasenta ne nkubira mami ne mugamba jangu okole ki? Onambuze we wangulira. Maama najja n'antwalayo. Kati okuntwalayo ploti ezo sente ze nasindika zaali zigula ploti ezo. Zaali za ploti bbiri. Kubanga mabega. Sikama nti musenta wenyini waliko mabega. Sente ezo nasindika sente za poloti bbiri nga buli poloti bali bagitunda mitwalo miliyoni bbiri n'ekitundu owulidde. Kati kumbe sente ze nasindika nga mami ngaakola ki? Ngaazirya nga ngamba naguze brother wange. Kati maama ye ngaagamba nti aguze kumbe nga teyakola ki? Yagula kwako akatono. Akatono ke yagulako nakola ekiwandiko nakola ki nakisa mu maanya ge. Mbadde manyi sente oba wali osindikira muganda wo. Kitegeeza muganda we yali avunaanyizibwa n'okubya ettaka singa lyagulwa. Nedda muganda wange, nedda nasinga nga muganda we aziweereze maama. Kati maama y'okuzimuweereza ye nakola bibye. Sente nasindika mirundi 3 naye nga sente ezaagula kapoloti zimalako z'omulundi ogwo. Zo ziggwayo lumu. Zaali miliyoni meka? Zaali miliyoni, nasindika miliyoni 5. Nasindika miliyoni 5. Owulidde. Kati obwe nanimba mu sente. Okusooka wagamba nti baali balina sooka sasulako 3. Emu ekitundu yali yakukola ki? Emu ekitundu. Emu ekitundu teyali nga nali nga sigibalira awo. Emu ekitundu nali ngambye bakole ki esigalewo. Teyali yakugenda ku poloti awo. Wasidika 5 nebakozesaako 3 nga kusigala emu ekitundu. Esatu ekitundu za kusasula ku poloti. Kati ye maama yani mananga nti ono mukyala agaana sente bazimutwalira mbu naazigaana mbu ayagala ezikozeeki? Eziri awamu. Owulidde kati nze kwokusindika ezo nanga amanyi ye nagamba nti endala yazigaana ng'oba batugizaako ekinaana kumbe ng'alimba. Owulidde nabeera nga mbuzaabuza bwatyo nenyemu okola ki? Okufuna amazima. Naye nga kati omukyala bwe namutuukako nagamba nti sente bandetera sente omulundi ogumu ne bandetera miliyoni emu n'emitwalo 10 omulundi ogwasooka. Ogwokubiri mbu baba muwa 10. Yangamba nti baama nti n'okumalayo bamuwa emitwalo 10. Owoyo omukyala wali ogulako poloti yakugamba ebyo. Kati maama olwatuuka awo ku kapoloti ne mugamba kale kano ke kaliwo n'angamba ke kaliwo. Ne ngamba mpe ekiwandiiko. Mbona nakikasingayo mu kibiina akawandiiko ngo nga ndi mulwadde. Olwo maze otuuka ewaka? Ne mugamba wakasimbayo otya? Mwabyokeko awo bankubira ngu maama mulwadde ate naye nga maze okusindika ki? Sente!
Ati nga wezili. Ezi mujanja boba? Mubisele, zali za kumule nga baga manti zeze. Zali za kusasula kuporoti. Uulide. Kati, mama nanga manti omuchala ya ziganye. Kati nenga baba ya ziganye mkolechi. Mbenyenga muli na zuawo. Kati hauko kunga amba, mama mwadi. Kata unenga mama mtuwa kena mama wawa mwadi. Aku hata kwa mtuwa rokumi, agendeko mduwari. Okay. Kati waita una kusatu ni muuza baba, unanga mama wawa ya geze mduwari mbukati kare kareko. Uulito. Na yenga vanani. Changu wawala nyo, mama kunga manti, akawandiko tekuli. Tayanga manti ya kateka na mwanya gena bifu nile waka. Kuna tuki wakanga ankaba. Katuka ni nikambuzo badechi. Ni muuza haka echi wandiko chiriwa. Nangama mama ya kulachi. Ngu ya chitu kwa ala. Ngu mchibina ni mamu wa yosemi. Mbalina kwa ya zisi indikiri. Aonesa anga sina chenina. Vienaleka mnyumba. Vienaleke Uganda ngomu. Tuvio manye vio mnyumba. Tari chiriwa nechu. Nechimu. Vio biadawa. Simanye. Na mubu uza na sirika ya na sungu wa nakale ye na funo kusungu kusinga nzi. Ulide. Habana sina wembateka na tatu wa mawana wabajewa mwabatuwa ale kurachi kurachi sima nyimu nange chenye ngeo kura. Kati habana wangambia kontino wabasanga mumbe rachi. Masanze nga wafana nikabuya habana. Waitu waweleza buyami. Nalinga amba weleza singa wachiri yazira bila mabana bange. Nisanga wachiri ngabali burunji ngamba wachiri senta abana bebaziti. Abana bona bafana nikabu. Batu mbabwe batu, teri chiriwo. Katika kati, mama, chie chamulete doku wakalogu baba zukuruwe waka. Mbuka kubana muga ambie mti. Zibira sente. Nemuga mama wankolecho. Lazima ngagonzeli nadala. Nontu sakwacha bwala baba chinkoze nawo no chinkola. Onjagaliza kufa mu dunia muno. Kati na bifura busungu no kunsinga. Natandika okukaba. Wabadde omukadde namugamba mbu tayagala nze mbeerawo. Mbuze wabera nga ndaba kwasobola okola ki okwetuga. Ngani yetuga? Mama. Olokuwa mugambi echi? Lwachi yali ya sente zange. Owulide. Echi wandiko nakisa mumanya ge. Ne mugamba mama kitegeeza. Oboso kale olaba waliwo waliwo nga ndaba kweno ku simu. Waliwo omuwala naye mama oyo yamugamba nti yawonye ennyonyi. Owulide. Mbu yawonye ennyonyi mbu naye mbutagenda kola ki. Wono bamoroka bwe yamugamba. Ne ngamba lazima mama nango osobola okunkola ekyo. Mama agamba nti yabadde oyiza omuleetera okwetuga. Iye mbu bwembeera waka nga ndabako nti sobola omuleetera okwetuga. Tayagala kundabako. Maama yakuzaalira ddala. Yanzaalira ddala. Kati Muganda oli gwali osindikira sente. Yakyo ayogera ki ku kino? Mu kusooka namukubira essimu ne mugamba nsindikira ekiwandiiko nga nkyali e Saudi. Nangamba nti tali waka. Abeere kaliro ku ssomero. Kati bwe namukubira essimu ng'amazola okulaba ebyo. Ne mugamba lwaki bankola bwebi kino tongamba. Yasooka n'asiika. Naye nga wayiseko ennaku nga bbiri. Awo n'angamba nti balabika baakulyamu z'amaanyi. Bwe yangamba. Nga ye waakugamba. N'okomawo ebyo yabigambo kyali bwero. Yabingamba nga nfute kulaba poloti eyo nisanga ekiwandiko tekyo nisanga teri kiriwo. N'omukubira. N'emukubira. Yasooka n'asirikamu. Kati emabega wanakubiri we yankubira n'angamba mbu mama alabika yakulya muzamani. Ye tayali ako ku sente. Naye alabika yali ako kubanga ye yazimutwaliranga. Okay. Kati mu bigambo byo wayogerako ku muganda wo kuwasindikira miliyoni oba gye wasindika miliyoni bbiri. Asobola kugenda Dubai ye ali kuki era ayogerawo ki? Nayogedde naye n'angamba nti naye nti bamuggyako passport. Nti naye obulimu bwakolakola kale bwobera nga bwobera n'okola bwe buti. Angamba nti naye talina sente zaakola. Ku kya maama we okwagala okwetuga kyakyogeddeko ki?
Sachi Mugambia Munanga, Mama Yachigambia Muchala or me. Seninga Boke Kanga, we manga Mufana Nida Bobby. Kubanga Vadala will never number you. Nanga Sina went to Moro College. But take an inga man's account, Kurachika movie. Nanga to see no way in the Sina parking. Omwa Abana, post to other Bali Mameka? Bali Masad. Our mangu name be the government, such a bagarawaka. Katiaga loba to Aliwa. Simani. A chocolate chocolate wakaba funa. Okay, Kasita can go to Akadiwo. Kika fumba. She might have sugar from Banata made our winnings. Nayanga mamma, I am monitor with a bunch. Kubazukuru. Embera cheba deo. Never to be Nabera, Wabana, but they lay chocolate by the balloon in a bridging. Kubanga mbadde sinajja byonna bade tebinaba okubanga yanyize kuba nayo gedde kwebe bya sente zange. Kati maama oyo wenga gwe sente wabadde ozivuddeko ngo byesonyiye oba sente. Kati nze nabulira oyo omukadde. Omukadde n'agamba mbu endala sente engeri maama gye yazoonoona tezikyalabika. N'agamba kuleki lwaki tafuna emiliyoni eyo. I just saw a very cheap bin about it. Bakolechi, Bamuti said you want to know the Viamutable and you. But Yacho get a coach. Tagara Genoa. Tagara Kumania. You get a cono and said, see, you get an aye. You get a cono, your Mukadinagam, but Jaconia saying, Temba, collecting bar, Banuaka, Wandi, Cosimai. Karamusina Chinina, Avana Valinang. Kovalina, Valina, ma'am. Simanyi bwe bali simanyi mberaki lwaki wabadduse kati nakola nti atanjagalawo ngagamba wembera wagenda kwetu bobeera wagenda kwetu ngensonga emwetu zaki nati mbuna mulangira kubanga nti yandira sente ne mugamba oli muntu mubi wali osobola kunzita nayogera ebyo kale mbu byamunyiza busandi byogera naye nga zo sente teyazirya yazirya yazirira ddala kati abana baleseyo abana baleseyo bazi olaba waliwo sister wange wabaddewo nti waliyo master yagamba nti yo master yamugamba mbu achuse n'ekiwandiiko muno okutwala sente eri bazi twalanga bona oba master yali ya sente zange simanyi kati gwenga gwe sawa zino abana badda ku masomero abana bali tebanatuuka kusoma Kuna mwenye bakulu. Bakulu na yeye kwa naso mama tia. Kuli na mwanamke. Choko kumwambia. Kacha wangu na sauti ni. Saudi Arabia. Ganda wana wange tebasoma bulungi. Ngatata wabo yali yasirwala ngatamanya dekitabo ky'omwana. Nga mama kangulegera abaana ngenengiye bana bange babewo bulungi basome. Kati abawala babo bankwabula. Kati n'okutuuka olwo ne maama naye naye yankula bwekitiri n'ebifaanagana. Kati sirina we. Ensonga eno ab'okukyala emubende bagimanyiiko. Abalaba bimanyi abali okumpi babitegeerako. Okitegeeza abaana bazze okusomera abaana bo balika. Abange batudde. Abange bali waka. Kati neewuza mwana wange bana babo bati. Neewuza emyaka ebiri gye mbonyebonye. Bawalabuka banveemu kubanga bawalabu naye ne maama. Naye nankola ekyo. Kati sina wentandikira sina nazipangisa wakiri akayumba sina dezigamba nti wakiri yada masomero ga gavumenti wegali nti wakiri ngulewo babutabo babukyo babukyo nti mpereza abaana wakiri mbasindikeyo sina wentandikira nze nandi awo kati kakati gwenteekateeka kinga gwe
joba doina sawin. Take a genina. Say, you rose a genina. Sing a watch in for no home, to Musa Chisa. Never knew Bakokuvan. Or Savana Bang and Vasuka walk away along Abasuma. Watch it is an encolachi, then see the well. Nenzira kucheyo nino wandaga wandaga wanengenda kucheyo nazo sina sente zintu wala yo jina tuanjira beko wachini nenzira yo habana nebasiga neno nengkola habana angabasuma kachita geza okubale ka ewa mama te wachari safe te wachari safe ale ate nena nze na ima nyinti binunji na inga sanze enano nena te wali safe yano passport yeyo so kwa leo memory card eno ye passport yo mchala kichoncho Sharon ndoza ne mujiraba kati gwe endo kundooza yo gamba at least ko odeyo oso okole nzire yo nae kutya Bebano kubalekera mama. Bebano kubalekera mama. Ngate bali nawe bali mama aliyo. Ngate basoma ngabali awe batu. Nsonga chikwenga gwe. Zoli na lwachi tusobola kuza bana bo watata wabo. So kwa tujizema. Watata wabo. Tusobola bera safe munange. Chofola nalinga mbaje ne nkola chine mbalekera mama. Okay. Tata wabo mutamini. Bwanga anywedde ko talaba ku mwana asobola okuba n'agwe nakugamba ko omulenzi yamukyamya oluba yali akoze eki kale yalina twalinako embuzi omwana n'agenda kulunda ne wajja akaana akalala kakwano ke ne bagenda babiri kati bwe baavaayo ne bazisibawo ku nkondo kati ye n'awerekera akaana kati waliwo akatale bwe batundira fene kati waliwo omukadde ng'ayita kati abanyikaga nti ba wange kati we yamuyita n'amusika bwati n'amuwa akafene mu ngalo kati omwana ye n'atambula ng'avaayo ng'akalya kati otata we yamusangira owulidde yava eri simanyi bwe yajja yamukuba n'amwongera omwana yadduka n'agwanga wali teyadduka n'okudduka n'azirika nze nali nga ntudde mu kikaali n'abapangisa nagenda okulira abantu nga bakuba enduulu nga bagamba omwana bamuse omwana bamuse omwana bamuse ogenda kwata ku mwana yena amaaso gaagenza alibwati alibwati nesiti omwana emukwata bwenti ninga mumpe ku mazzi muwe waliwo omukyana agamba nina bwemuwa amazzi asobola okukola ki asobola okgenderayo mu muleke awo nentandika omukola okumukola bwenti mpola taata nga ye akyaliwe amukubye yali nga akyali eri ffe twali nga tudde eno emanju kati bwe yajja teyalaba ku mwana ki ekiriwo kati nze nali nga nkuta omwana bwenti mu kifuba kati bwe natuula omusajja nenkaaba amaziga ne gampitamu kati yagendera ddala mu nyumba n'agamba kangi gye nkukube kitabanikyo iye ngoledde omwana agenda ddengu yalitanamulaba konze nga mukutte bwenti simanyinga era akyaziritse agamba adda kukuba teyamanya omwana yali abadde ki n'agenda kunonya omugo n'atagulaba omugo abaana bali nga bagusuddeyo mu mbuzi kati kwe kukoma mu nyumba mwalimu esimu yange ya tochi nayo nga nnene yafuluma n'esimu n'agikuba wansi neegaana n'agisako omundu gwokubi neegaana n'agikuba bwati ku kisenge gwatika n'agikuba bwati ku kisenge neekola bweti yona neegwawo awo naakola ki awo nanumba okujja okunkuba ngaokulo situdde omwana kati omwana nenkola bwenti namusindika bwenti wansi kati waliwo omusajja ng'atudde awo yeyasukira omwana waliwo twali bataano kati abo bana baduka ne badusa n'omwana emabega wabeerayo akatale kabulirwa mukaaga kati gye baddukira kati nze nagenda okutuka okutuka nga wali nenda basigenda kukola ki tawo nenyumya nenkola ki nenkumi ekiddako kati awo nange nalonda ebibuloka nembiteeka wane
Ronde broka nengamba kono nkuba lero nkubide omwana huyo omuse tochimanyi kono nkuba naye ngenda kukola chi ngenda kukuba owulide kati mukunu mbakuli bya bitafali byanta sa bya bibroka kati benakola ngabwe nti obwecha mukuba nakola chi naddayo nagenda awona kwatira omwana oyo natambula naye nobude nebuziba one mutwara mudwali none mvayo waliwo wenagenda na mwana na kupili ne kubira bewaka awona ampa transport nenda no mwana nembere yo no mwana Noyagala o kati abano balekere mama kubola omusajja tayina buvunanyi tayina buvunanyi zibwo kali ne mama kubanga nakana waliwo akawala okugenda kucheyo nalinga nkalese kusomero lya bamulekwa nga waliwo mukyala akalabirira nayo lwa corona bwe yajja nenkola kininga bo bakasindike wa mami kalemo okubeereni kati kitegeeza ne mama goba dengo ino omukumi wo naye kati uyo ye chance uyo ye chance okay sina kale sina wengu mide sina weni ndi wendi sina kati mu kiseera kineno omwami oyo amanyi nti wakomye woba takimanyi tebanamugamba takimanyi kubanga naline namba ye naye nga bwe nalabatambuza ku baana takola ki ebintu ebiri wakesi mujye nfuna bino babikoze bwe kino bakitunda kino bwebiti kati enamba sigaza yaki kati gwe oyogadde ko nti no naye wali yagadde ko okwetuga inze nayagala okwetuga ku lunaku olwo mama nga ngamati ekiwandiiko yakiwa luliwe nava waneno bwe twasinkana ko enkeera yawo kubanga bwe twasinkana olunaku olusasula waka nagenda nasulako bwe bayita mukyenda we nasula satuka waka kati kutuuka yo satukirira waka era nengendera ddala mukata unako akatabalanga we namukubira ne mugambo akole ki antwala eri nantwala nenda bakantu kandaga ninebuza sente zaragawa kale yagamba nagamba mbu miliyoni 5 mbu mbenda zali zate ziri za poloti kati checha kulemesa okwetuga checha kuyamba noteta naloza kubana naloza abana bange kubanga natambula nemvu wano nentuka ngeri natura nengamba abana bange mbalekerani ku nsikulu nenga tata wabwe yali bwatu nene busa mama wange yakolebe ninda abana bange bagenda sigala batya Ninga kamale gaguma. Ninga munange sisi nyango. Ngensi sisi nyango kitofu. Katika kati bwe kyo singo okwagala. Singo funo omuntu asobola okusigaza abaana bo. Gono dawe bwe runokona. Kyo ulya kyo yagala. Kye njagala. Olusi ne funo ne katembera je bali musi munji. Era bakusoka ngo kale ngo omuntu olusi ne marako nabo ngo mwezi. Ngomwezi oba myezi ebine soka nenkola ki nemba budabuda nemba tereza kubanga bonna bakoga tebategere oyina kwe kubifananyi bebe musimu waliwo byebayo kubyeko naye omutaliiwo nate omuyaraziwo omuyabadde taliiwo webaye kubide bifananyi bagamba oyagala kuddayo kolerira baana bo munange kati nakola ntya sinache okay oyagala soko ofune wobaleka kati ye mama yategedde ko nti waddu toliyo eri mugende watambudde mama akimanyi nti siriyo kubanga natambula munga ndaba oyo ye mulenzi kati ono ye mulenzi bamuyitani bamuyita kusasira Davis omulenzi kusasira Davis ye first born first born jali bamuyita bracing bamuyita bracing isubi okay kati ono ye mulenzi soko tulaye kumulala akalala akawala akakulu ke kataliwo kati ono ye mulala ono yali asembayo
Okay. Bebana, omukulu aliwa. Omukulu te yabaddewo, yabadde agenze ne kasita kange bino bana babadde babyekuba. Obwo bugoye bwe nabaletedde kati ne bambalamu ne batandika okwekuba okuba kufaananyi. Kati kakati mu byonna olaga nti sisita wali kusaidiyo oyo omuto. Sisita omuto. Ali kusaidiyo siwe kiri. Maama ati yategeera nti no ye yakubagulizaako ku byo yakubagulizaako ku bya poloti nti baakulya z'amaanyi. Maama akimanyi kubanga n'akaana ako kato naye kamugamba kamugamba. Kali myaka emeka? Kali myaka kumi n'ena omu. Okay. Kamugamba nako kamugamba nali siriwo naye nga nanoonya omukadde ng'abigamba. Kati abantu baffe ndowooza mu kiseera kinene emboozi ya Sharon mugiwulidde era mugibadde mugigoberera. Kye twandyagadde omukwatizaako be baana. Abaana mu kiseera kinene beetaaga okuddayo ku ssomero, beetaaga okubudaabuda. Ye agamba nti mwetegefu okubaako n'omuntu gw'abalekera. Ye naddayo obweru okukola. Singa omuntu avaayo n'agamba nti ye asobola olabirira abaana abo n'ababudaabuda. Nga goze ku kyeyo okikkiriza? Nkikkiriza. Kale ndowooza omukyala mumuwulidde okusaba kwe, asaba omuntu asobola osigaza abaana be, ye waba azzeeyo okukola n'akolerera abaana be oba n'asindika ka school fees oba ekintu bwe kityo mu mpolampola, naye ngerayo mumanyi nti process ey'okuddayo ku kyeyo eyinza otwalamu omwezi gumu, ebiri oba esatu. Kaleero ebbanga lyandiyagadde okukozesa okugira ng'abudaabuda ku baana be bamaze ebbanga nga tali nabo, abatereezeemukko oba aboleze ku ngoye mengeshwa nti balyako webato mu mpolampola. So omuntu yena yenayina mutuufu nga gy'oli nga mutuufu osobola, abambe twandisabye omukisa ogwo gutuweebwe muganda waffe addeyo ku kyeyo asobole okukola akolerere abaana be, kuba kati afuuse oba kati single mother siwe kiri. Olina obubaka bwe wandibadde owereza abantu bonabona bonna abayinza okuyambako eyo? Munange buli yenna ndaba buli yenna asobola okunkwatibwako okukisa munange anyambeko kubanga ebintu bindemeredde. Nafuna ebizibu ng'ebyo munyambe buli omu yenna bambi nze mba simanyi naye nga buli omu gy'oli ng'osobola okunyambako bambi nyamba mbegayidde munyambeko ndi mu buzibu sirina wendi. Ndi bwenti sina parking abaana bange babonaabona munyambeko mu ngeri yonna okusinziira ku bye mulabye ne bye muwulidde. Okay. Kale gwe nawe nasobola okutuyamba mu buyambi bwe butyo enamba weeri awo wansi ku screen era ngenda kuba nga mbasiibulira waneene naye mbajjukiza nti omusale omubiri musale olubuto omugejjo n'obulwadde obwa usaazi bijja kuba nga bijjanjabwa bulungi nnyo. Ka mbasiibulire waneeno anaaba ayina kyosobola okuyamba ku mukyalo ono bambi nga bateekateeka okuddayo ku kyeyo enamba weeri awo wansi ku screen 0701 9685 Maama fiina ne maama fiina bambi nkulajjanidde nawe gy' olima nange nyamba nyambako nina ebizibu. Kale maama bw'onaaba owulidde mukyalo ono ng'olina ky'oyinza omukwatizaako tujja kuba tukyaniriza. Kale kati saawa zino obadde oddawa? Enaku endala mbadde nsula ku charge. Kale yeewe obadde oyagala kusula? Waliwo brother wange omuto yali yampayo mukolo gumu kitundu kati mbadde mbeerawo ku charge oluusi nga bwe mpulira ng'enjala nfunayo ku kyayi nenywako ku kyayi nzira ku charge. Okay. Kale katulabe ekyo tuyinza okuzzaako nga naali eyo ayinayo ky'osobola otuyambako bw'otuyambako tweyanza nnyo tweyanze ege.